tekera oluta olubadde lusibye obulamu bwe. Ogw'omwoyo Mukama gubadde gumulondoola buleme okuddayo kumulaba kubanga mwana wo omuyisa okuwangula ensi. Ne mu kaseera kano njogera ng'omuweereza eri buli maanyi gonna g'ekizikiza na buli mpewo embi na buli mugugu gwonna okuta mu linnya lya Mukama wange Yesu, okuta omwana wa Katonda mu kiro kino. N'oyo yenna awuliriza, n'oyo yenna ali ebweru, Mukama kwebaza kubanga oli Katonda. Ekigambo kyo tekiddayo nga tekikoze, nkituma eri buli mubiri gwa buli muntu okumusumula. Twala okusumulwa kaakano, twala okuwonyezebwa kwa kaakano mu linnya lya Mukama wange Yesu. Bano obulamu obujja mu Mukama waffe, ekyo kyonna ekyakwambazibwa kikuvaako. Oyambazibwa ekitiibwa kya Katonda ekijja mu kubeerawo kwa Katonda. Mukama akwambaza obwenyi bwe kaakano, erinnya lye kaakano, ekitiibwa kye kaakano. Ogenda owangula ensi, ensozi zikuviire, amawanga gakuviire. Yes, eriyo omuntu aluma omutwe nagumubba, njogera eri omutwe oguluma mu linnya lya Mukama wange Yesu okuwona. Va ku mutwe gwe, va ku bulamu bwe kaakano. Depart away from her in Jesus' name. Noyo alumizibwa omusujja, Mukama musisinkane. Let your healing power by through him now, by through her now. Weebale kubanga okikola, weebale kubanga okikwasa. Erinnya lyeggulu ligulumizibwe Mukama kubanga oli Katonda. Omwoyo omutukuvu jangu omanyire, omwoyo omutukuvu jangu otuule mu bulamu bwaffe, omwoyo omutukuvu jangu oyimuse erinnya lya Mukama, era jangu otuluŋŋamye okuva leero n'ennaku zonna, kubanga gwe wekka yeetulekebwa. Aba mu kifo kino ng'alina omukisa, omukisa okuwangula ensi, omukisa ogwanjula mu baamawanga nti olimu oyo mwana wa Katonda, ogumwanjula nti munene, ogumusemba wonna na buli woofiisi, okuganja akukobola obulamu bwe. Era nsaba Mukama Kitange eri bonna abakutte ebiweebwayo n'ebimu eby'ekkumi bawa omukisa, baggulirwewo ne bizinesi zaabwe zeeyongere. Atalina ntandikwa muwe entandikwa, mubeerera entandikwa, leka afune ekyamagero eky'enjawulo. Nsabira bizinesi zaabwe okugaziwagaziwa, emirimu gyabwe okugaziwagaziwa, jangu obawambatire wonna we bayita, kye bakwatako engalo kiraga omukisa. Ebibadde bituwala n'ebibba, ensawo ezibotose, oli Katonda addaabiriza. Babeere n'ensawo empya Mukama kaakano. Weebale kubanga okikola, weebale kubanga okinyweza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo.